tuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtugobera nze waso Emmanuel mugamba mutya abana Uganda banafi mwenaje musinzira akansubire mu bulungi ku 0788 84 795 banafa Rose Constructions ogenda kuba bafuna bulungi nyumba kuyambe okukolera ku nsonga za plan okuzimbira nyumba renovating nebirale bigendera ku ngi bikora gano construction bena Rose Construction jako bikolera ko then not down nikutumide nyo mkulu Alan ku Diamond Lounge oliota imatuga kansubire oli fine na ulambu gendira bulungi. Okay, kakati katugenda straight ku nsonga za Palaso. Palaso ono yafunye problem. Che kisoka Palaso nakule kulotwa itwakoze breaking news mwajira byo vunya Palaso kubanga yabadde akubiddwa. Yakubiddwa abamulumbye mu kusoka abalozeddwa okubeera abantu be South Africa abali ku nsonga za xenophobia bazilophobia. Umanye South Africa na bagamba waliwo problem eriyo abasawuta abo tebaagala bagwira bagamba bugira bamazeko esente mbu bamazeko n'emiti tokimaze ebbanga aba South Africa balwanyisa nnyo abantu abava ebweru w'ensi ezo. So ono omukulu gye yabaddaali gye bagenda okuba emiziki n'okuperforminga ne banaffe okuli Maulana ne Rain Sako ne Madota Nchiko naye bo baakomawo ye badde akyasigadde reason being yabadde akyalinawo shows asobire okubanga agenda performingako weekend ejja. Neno. Now no guy yafunye obuzibu kitufu wala yifana nayo biraga nti yasaliddwa nakuba kijanja wazanyo yatugambye abantu 10 be bamulumbye ngabana n'ebijambiya abantu 10 okulumba muganda we ngabana n'ebijambiya awa bali okule no kombeso wan singa Palaso yenzo kwa China mulamu kati sibange jyo basima tusemu ne yatugende abantu 10 be bamulumbye bamubye samoya netani ko mubusa busama kati ni nede kijja wote yakubiddwa yakubiddwa kitufu ere mikono gino ngo yetegeza kuifana nebyo kuri kengeri ya mabwa tiyisi dwa bulunji naye abantu 10 yabo no sigala ngo mduo China mulamu kweli Palaso you know naye ngawa manyinti Uganda bitatu tambula nyo controversies o Palaso dotalo Palaso no obuzibu yafunye buliko ebibuzo ebyenjawulo era kuliko ne theories ezenjawulo ezivuddeyo ekisoka abamu bagamba nti yabadde afulumye kugenda kugula ku mwenge ku street yafunde obuzibu buno. Theory eyokubiri egamba nti ayinabe yabadde asumbuwa nga bakwata video zaabwe najja naagala okuzeeta abamu okuzikyankalanya okugenda okakana nga bamusenye bamutaddemu embi n'ebirala. Then theory esembayo ereesa obuzibu obw'amaanyi ennyo bagamba nti Palaso ono yabaddeko mu bbaala emu gye yabadde ayingidde. Ebala emanyikiddwa nga ebala ebeeramu abakaladi. Abakaladi is one of the tribes ezili South Africa. Mbu Palaso bwe yagenze mu bala eyo yakwanye omu ku bakyala omukaladi kati ekyakyankalanyizza omusajja eyabaddenda nyini mukyalo oyo okugenda okumaliza nga bafulumyeyo bayodde Palaso babatwalaganyiza emisinde ekyaviiddeko okukwata n'emmotoka yaabwe yagikuba ne bagiyasayasa endabirwamu. Theory ziri satu ezenjawulo kuli theory y'omukyala gyokedde keno yabaddaali mu kukyankanya abantu be South Africa nga akwana omukyala abo omukaladi mu bbala mwe baabadde endala yabaddaali n'abasumbu abadde ku video omuntu oba muyita Kagame South Africa atugambye nti balimba xenophobia mbudde buno mbuteriwo era mbu Palaso xenophobia si yamukubisizza efujjo lye n'embeera ezabaddewo ku ezo theory zisatu ezigambibwa ze zaviddeko obuzibu. Palaso ya recording the video yeyo yaji recording demu mbele ya chizikiza nga bwalajana but he was too brave okwogera n'ebirala. So you know Palaso yafunye obuzibu tukiriza tumusasira nnyo naye obuzibu Palaso yafunye buno buliko question mark ennene nga satu nambirira wadde nga kokuba yakubiddwa ne esongeza kubiza Palaso ziri tu controversial era okujjaho nga yekomedwe Kampala nayongera okutanya ensonga zino. Mukuduka yatasiddwa omukyalo omu ku bannayuganda amanyikiddwa nga Zaituni ye yamuyambye bwatu nabanga mutaasa otawo no lwabadde mu township sezo mu bitundu byongodda nga de Soweto township sezo bannayuganda gye basinga okuwangaalira kiri South Africa wano kinategeddeke South Africa eddembe lingi aba South Africa balina eddembe lingi gyo tebagala kukola balina emmundu balina buli kimu kati balina efujjo wabuli ate si yaabwe wadde mbakola kyona kyayagala oba takisi aso gipangawo nawe ayagadde n'okuvuga kyona kyabayagadde so yo mu South Africa tayina buzibu kutuusaako obulabe era abantu bonna abaforeiners abava ebweru wa South Africa bali mu danger kwekuli ne bannayuganda n'abalala kyezo bagakyekibane mu bere beegendereza
bulobera ngo likugwango bakumawanga oba tuli waka wane Kampala tukolere fujjo banange novuma no muntu no ofukira no mufukira abantu ga doni nasa wane Kampala ya parking ebo kamukuwa na vamu na afuken kali muko ochitegeya this is Uganda kati mujene fujjo lya mwe nembera za meze muwangalira ne muzitwala munsi za basajja basajja bako tebagala kumanya ojja kuwanyumiza nga wali serebo oba serebo okuma Uganda bakuyoli so boma intu wagenda kunonya sente mufoka singo nyo kuchaba tuwala niyo banga wa mazemi e South Africa miaka habidi niyo mazemi London miaka habidi techikufula kubeda munansi weye nsi obusoso zote busura kuvao bulinsi yona discrimination, racism weli buli wamu so gwebo gena na munsi onoza tofuse wayo nyo man oja kufuna obuzimu ojitegera so mubelebe gendeleza wabadi wa agenda munsi wagenze kola businesses zo oli ku street otagala butagazo kitegeera make sure anti ebintu bwe baogenze ku business focus on what has taken you there mutu naso funo busi but those countries that just Uganda eno Uganda mujane mukolele funjoli amene mukuba abantu mabala ne mukona bakaba sajja nokola buli choya gadi wali Kampala so lochikola nero ane wali Kampala oyinda betaso akola bata kuyola kalo zanyo kwezi nsi kwachitegeera South Africa no marude nga beko kola ba Afrika ekisoka South Africa baluuza bonsi y'abazungu bwe bakirowooza olw'okuba nti obuzungu bwabalemeramu not obuzungu specifically naye olw'okuba babeera nnyo mu mbeera ya abazungu bafuze nnyo South African era nze situkangayo naye bw'otunula ifaana ife South Africa ne documentary ze ziri olaba nga it's a semi African country si bafirika nnyo bali mu it's another European country in Africa briefly ebintu ebiri South Africa bya kizungu ddala era abazungu wano singa bali basobola okutawuli mufirika le South Africa bandi muse ensi ne bagituwala so ebbanga abazungu wano lebamalayo ensi bagiziba ku mutenderanga guli ku levo zewaabwe South Africa okunyirira kweriko ina ensi z'abazungu nyinjo zesinga onyirira buli kye balina kiri ku world class buli kye balina kiri ku class ya Europe it's a semi European country nti wajuda abazungu bayitirivu nyo nenaso tusobola okutuukamu nga abazungu piwa bakola ki bebaliyo so bandyagala nyo ensi efukeya kati abazungu baba brainwashing abaduga babasigalayo by traumatized bano bola ba beisanga bazungu embera zawe because this is what is happening in their country so gwavude UG nogende South Africa toza ndobogeze musi ya mufirika obanga avude Kampala nogenda mbawarabu obanga avude Kampala nogenda Europe bakwebedelanga you are an African oli wa third world oli wa level ya wansi ochitegera kati wo mtu kanemle ngokola fefojo ya manager jerebu wa moyo kumutekayo man bajja kuba isabu bi ochitegera Enega South Africans, you're not happy as Africa at all. You South Africans, you're not good people, by the way. Chimukula, it's not showing the Pan-Africanism. Omza jataniko Pan-Africanism, Nelson Mandela, Lohilala, utusamu nyechiti wava South Africa. But Nelson biatulekera, basigalo nafi, ate bafuse bazibu. So ba people, mwemutu kaya temu limo kulozati muamala, mumanyenti muliba guida, mulimfunzi, muliba naku. Mwishitegira. Aweva machi olimugagga munsenda la toba wayo tosola kufuna mirembe kola akasente ko kaze Uganda okalire Uganda olaze okitegera otherwise bayimwe bamvuteno kati huyo palaso abantu bade bakusasi ne kati ebitinganye ebiraganti ate wado okola fujo ku street wado sumbwa bakwata video ebo zibezi ngwe bitate cha wado okola chogo bako abamba kaisina kanyebwa you know kati ino bana Uganda bane tuwebereremu namwe baserebo manyo baserebo obukoma wano kutoli Kenzo ochiteke de Kenzo yika you know yali international kati abasigadde bane mweroze konyo ogenze bela mu communities abana Uganda tozungira kuba manyi je babera they have communities ikana akalo kalimba na Uganda ngachi 10 mwobo tambulira tova mu kuzungira abantu batali bagwanga you don't know you bajja kuwata bakusabule nze wasomani bwale nyokwanga mtukobe